Babonaabona nga mbwa, balya bubi, basula bubi, balongoosa bubi na bw'abakadde, balongoosa toilets, bassa ennyambwa z'abazungu mannyo. Teriyo munnayuganda yenna akola mulimu gutegeerekeka mu bannayuganda bonna ababeera e Bulaaya. Nze nabeera e Bungereza okumala ebbanga ddene era mbamanyi bulungi nnyo. Ate ng'era nali ntambula mu nsi ez'enjawulo ate era nga nnina n'emikwano mingi egibeera mu nsi endala zisaasobola kutuukamu. Bonna ebizibu bye bimu. Abasinga obungi basula mu mamotoka era bangi nnyo. Bw'omulaba eggulo ng'ayambadde engoye tosobola kumulaba ng'azizzeemu. Lwaki? Engoye bwe ziddugala ezo ng'akwata ng'agenda asula kasasiro ng'agenda eyo gye batunda second hands oba muyite owino w'e Bulaaya ng'agulayo engoye endala ng'ayambala, kuba engoye eyo si za bbeeyi nnyingi nnyo. Naddala engoye ezo ze bambudde ku mirambo oba bannannyinizo nga baafa, kubanga omuntu agenda anaafa ng'abadde n'ebintu bye tebabisuula, babikwata ne babitwala mu ago amaduuka ga Red Cross. Kale ebintu bye mbagamba mbimanyi. Abantu bangi nnyo bali e Bulaaya, bannayuganda bonna abasinga obungi bali e Bulaaya tebalina ke balina. Omuntu eyasigala e Uganda neenonyeza ssente ze mpolampola asinga emirundi 10, kuba omuntu ava e Bulaaya nga n'atuuka e Uganda nga talinaako wadde akayumba ak'omunwe gw'ebbaati erimu. Mbabuulira amazima, bannayuganda abali eyo mubalabira bwerere kwetiriboosa kutweyagalirako, naye ife abali eno e Uganda tubasinga emirundi 10. Ebigambo ebyo byabadde oba byali bya musajja bamuyita Rastarob. Rastarob nze kennyini EDDY MEZAYA namuwulira, yali ku radio bagiyita CBS, radio yaffe ya Buganda. Yalina omusajja gwe bayita Emma, DJ Emma, akola program bagiyita Evening Cruise, ng'agamba nti n'abantu abali e Bulaaya muli bubi nnyo era teri munnayuganda akola mulimu ogutegeerekeka, nti mwenna abali e Bulaaya bwe mubanga temwoza toilet mulabirira bakadde kubooza bubina, bwe mubanga si gwegwo omulimu mulimu kulongoosa kasasiro kwegamba mwera nguudo, naye nga teriiyo munnayuganda akola mulimu gwa buvunaanyizibwa. Bwe giba si gyegyo mubeera mukola mu buwoteeri, kukuŋŋaanya masowaani, kulongoosa kwegamba ebintu ntube bityo ebiridda ennyo. Omusajja ono Rastarob bwe yagamba bannayuganda abali e Bulaaya nti gy'emirimu gye bakola. Naye EDDY MEZAYA bwe nawulira ekintu kino ne neewuunya n'okwewuunya entegeera y'abantu. Rastarob ekisookera ddala yali Bungereza, n'alemererwa okufuna empapula, era mu kulemererwa okufuna empapula n'asubeera nti no yadde Uganda. Omuntu atalina mpapula, kambaddiremu, omuntu atalina mpapula mu nsi zino ate nga toyagala kukola, ate ng'oyagala ebintu ebirungi ng'ono Rastarob bwe yali talina kantu nakamu kayinza kwekolera, yali talina kantu nakamu kayinza kubeerawo nako n'agamba mbu nno nkoze ekintu bwe kiti, kubanga bannayuganda bali mu nsi zino bakola emirimu egya buli kika egiri professionals. Oba okitegeera, waliyo abasawo, waliyo abasomesa, waliyo ba engineers, buli kika kya mulimu tuyinamu bannayuganda, tuyina ne bannayuganda abavuga ennyonyi. Kaakati ono Rastarob ye yalemererwa. Bangi nnyo abantu baffeeriya bwe batyo era ne Uganda gye bali, ate nga mu butuufu Uganda y'ensi yaabwe mwe bazaalibwa, naye n'osangayo bannayuganda nga basula ku nguudo, n'osangayo bannayuganda nga basabiriza, n'osanga bannayuganda nga tebafaananika, ne bafa enjala. Kaakati bw'obeera ng'oli mu nsi yo mw'ozaalibwa nga toyagala kukola, nga mu butuufu oli awo kwegamba nakijangajja, buli kintu kyonna kyonna toyina kintu gwe kyoyinza kuwulira ky'oyagala kukola, ate nga oyagala ebirungi, oyagala okubeera mu bulamu obulungi, ekituufu kiri nti bw'otyo bw'ojja okubeera. Naye ne Bulaaya waliyo bannayuganda, abaana abato, abantu ab'enjawulo, abakyala n'abaami, abantu abakuze mu myaka nga bagagga nnyo era nga bazimbye ebizimbe Uganda biyitirivu nnyo, nga baguze kuno ebizimbe biyitirivu nnyo. Abantu bakoze businesses ez'enjawulo Uganda nnyingi nnyo.
ate si bonna nti bannayuganda basula mu mamotoka nedda. Kino kitwale ng'ekyokulabirako Edddy MEZAYA. Inze ndi mu nnyumba yange nsulamu ne mukyala wange n'abaana bange. Tetulina muntu mulala yenna ate nga tetusula mu nnyumba ya luumu bbiri, tetusula mu nnyumba ya luumu emu nedda. Tuli mu nnyumba ya luumu ssatu. Luumu ssatu mu abali e Uganda abatategeera oyinza okulowooza nti luumu ssatu ziringa zino ez'e Uganda nedda. Luumu zissatu eno e Bulaaya abaana babeera bavugiramu amamotoka oba kitegeera. Luumu emu kwegamba oyinza okugatta luumu nga nnya ez'e Uganda okufuna kaluumu. Kati nze ndi mupangisa wenkoledde vidiyo eno naye waliwo bannayuganda balandiroodi nga balina ebizimbe nga balina bizinesi zaabwe ez'obuvunaanyizibwa. Nkugambye waliwo bannayuganda abakola mu zi woofiisi eza buli kika. Tulina bannayuganda abasirikale kwegamba abali mu byobufuzi eby'e Bulaaya. Kaakati ekibi kiri ekintu kimu nti bannamawulire abasinga e Uganda bafuna nnyo access ku bantu ba failures. Omuntu failure ajja kubanga ajja kwegamba okwogera ebintu byokka ebiri negative kubanga ekituufu kiri nti naye failure tajja kugamba mbu ali bulungi nga bamulaba atambuza bigere amaze emyaka 10 e Bulaaya. Okitegeera naye ate bwe balaba Edddy MEZAYA eyakamala ebbanga eggere ettono ennyo e Bulaaya ng'emmotoka avuga nsajja, bo tebajja kumubuuza, tebajja kumutuukirira kumubuuza kubanga era bakimanyi nti Edddy MEZAYA ajja kubagamba nti Bulaaya wali 100 ku 100 better than Uganda kubanga ebbanga ttono nnyo lyemmaze e Bulaaya emmotoka nvuga nsajja, ebbanga littono nnyo lyemmaze e Bulaaya nsobodde okuzimba, nsobodde okukola biki. Naye n'osanga Rastarobe nze nagenda okumala gundi P7 Rastarobe ng'ali London. Kitegeeza Rastarobe yamala e Bulaaya emyaka egisukka 10. Naye kati bwabeera nga yava e Bulaaya nga talina kyalina mbu simanyi abannayuganda basula mu mamotoka abasinga obungi basanyambwa z'abazungu mannyo. Nkubuulira amazima oyo toto failure neno gye bali batoto failure abajja eno nga balowooza nti kulwokuba Uganda baali b'amaanyi abantu baali babamanyi simanyi basereebu bw'anajja e Bulaaya era ajja kubeera sereebu nedda. Eno teri ayagala kumanya eno ekiri eno kukola ekiri eno bwongo oba kitegeera. Nze mbabuulira emyaka gyange gyonna ekisinga obungi ku nsi kuno ngimaze Uganda kuba nazaalibwa Uganda nasomera Uganda n'enkulira e Uganda ate era n'enkola ku mirimu e Uganda. Emyaka emitono ennyo gye naakamala e Bulaaya obulamu bwange bwakyuka 10 ku 10. Nendooza nammwe mulaba bwe nnyirira kyekyo. Kaakati abo abantu bonna abawoza bannayuganda nti babonaabona, bannayuganda simanyi bonna abali e Bulaaya, abakyala bonna bakola bwamalaaya, basiru era beebo bafeeriya. Mukulu Rastarobe oyinza okubeera ng'oli jjajja wange naye nkukakasa you are just a failure. Bangi nnyo abali e Bulaaya abalinga ggwe nga bafeeriya nga basula mu ntebe z'abantu nga basula mu mamotoka abo abataagala kukola. Bangi nnyo bannayuganda abali eno nga tasobola na kuweerera mwana we mu ssomero lya $20 gwe yaleka e Uganda. Abo abataagala kukola gye bali nga bwe kiri e Uganda nti anaakola yajja okulya ataakole taalyenga. Ne Uganda bwe kiri omusiru tafuna, omugezi yaafuna. Kati mmwe abalowooza nti n'abantu abali bankuba byeyo bonna mu nsi zino ez'e Bulaaya nti babonaabona, mbeegayiridde muddemu mu revising. Abantu eno bakola, abantu eno bagagga, abantu beeyagala, abaana baabwe bali very very happy. Kino nkugambe kitwalo ekyokulabirako ekya Edddy MEZAYA. Nze wano mwendi oli ne bwampa ennyumba emuyenga esinga okubeera ey'ebbeeyi naŋŋamba nti Edddy MEZAYA tukuwadde ennyumba komawo obeere mu Uganda. Sisobola olw'ensonga emu, obulamu obuli eno kwegamba bweyagaza. Abaana bange eno teri mwansiri. Njagala mbabuuze muntu kyayinza okuva mu nsi omutali nsiri, omutali nfuufu, omutali gabbi n'ayagala agende mu nsi omuli enfuufu, omuli ensiri ze balinga ze balunda, omuli ababbi nga buli wantu wonna waliwo babbi bakuba abantu obutayimbwa. Muntu kyayinza okwagala okugenda mu mbeera eyo okuddako okwekonsoolinga. Kale mukulu waffe, jjajja waffe, oba oli taata wange naye ndowooza oli jjajja wange Rastarobe MC n'abantu abalala mwenna abalina endowooza ng'ey'omukulu ono bangi nnyo bajerega bannayuganda ababeera eno. Bangi abamu bannamawulire. Ekibi bw'obeera ng'oli mwavu
okwatagana na mwavu munno. Nze bwe nali e Uganda, mikwano gyange gyonna egyali gisinga okunneetooloola bonna baali baavu. Bwe nakyusa mu mbeera era embeera n'ekyukamu, kati mbeera Bulaaya, kati mikwano gyange gyonna nsobola okukubira omuntu ne mugamba mpola $3,000, 4,000, tansabye endagaano tukimanyi tubeereko bye tuwandiika oba onsingira ki. Naye Uganda nali sikisobola. Kitegeeza nti abasinga obungi abo bafeeriya abagamba nti no bannayuganda abali e Bulaaya baalemererwa, basula mu mamotoka, tebalina kye balya, bonna bakola mu matoyireeti, balongoosa nguudo, simanyi babeera kasasiro, simanyi bakola biki. Abo bafeeriya bannamawulire abo era balina ku associatinga n'abafeeriya. I tell you, abantu abalinga ba EDDY MEZAYA tebasobola tutuukirira kubanga bakimanyi EDDY MEZAYA nja mugamba nti embeera yange eri bweti ne bweti ne bweti. Ne bangi nnyo bannayuganda bajja eno ne bamala emyaka mingi e Bulaaya naba nga tasobola na kugula kapuloti ka $5,000 e Uganda. Oba kitegeera naba nga kacyanga gye Bulaaya taweerezangako ku maama we oba ku baana be yaleka azadde Uganda. Kati omuntu bw'ati abeera feeriya, abeera eva ayogera bintu bya kifeeriya, abeera kwegamba alinga eyafa, aba tategeera, aba mulalu, abeera ng'omulambo gwennyini. Oba kitegeera kubanga nze nkugambye, nze ndabye bannayuganda abali eno njogera nabo, abamu balooya, abamu badokita, abamu basomesa, abamu ba engineer, abamu bakola mu bitongole ebyokwerinda, abamu bavuzi ba trains, abamu bavuzi ba nnyonyi, buli kika kya mulimu. Oba kitegeera okusinziira ku muntu ku levo ye, ku y'okusoma, kutegeera kwe. Oba kitegeera kati omuntu atasoma, ovudde Uganda nga tosomye, ozze Bulaaya, oyagala bakuwe okole mu ddwaliro, oyagala obeere dokita, oyagala obeere payirooti nga tetowasoma, oyagala ofuuke looya, oba oyagala obeere engineer, era ojja kukola mirimu gy'owali olina okukola e Uganda. Omusajja atasomye Uganda asima toyireeti, neeno atasomye era emirimu gy'akola gibeera nga giri. Oba kitegeera ensonga lwaki nze ngamba bannayuganda musome, ate bwe mujje ne Bulaaya muve mu malala. Oba kiraba kati ngaaga bano barasitaroobu n'otuuka okudda Uganda ng'oli feeriya n'oyagala ovumbaganye bannayuganda bonna ababeera e Bulaaya nti bafeeriya. No. Ekyo kikyamu. Yenze EDDY MEZAYA agataliiko sino, mutabani wa Alice Nakakande nga ndi wano e Sweden. Njagadde okuddamu mujjajja waffe ono mukulu Rasitarobo MC nti si kituufu nti abantu abali e Bulaaya bonna babonaabona. Eno abantu bakola buli kika kya mulimu, buli kika kya mulimu okusinziira ku levo ye ey'okutegeera, okusinziira ku levo ye ey'ebitabo. Ataasoma era akola mulimu gw'abataasoma, eyasoma era akola mulimu gwe yasoma, kuba tulina ne ba administrators, tulina ba managers, kwegamba buli kika kya mulimu ky'owulira ku nsi kuno gye bali bannayuganda babikola. Naye kakati gwe Rasitarobu ne banno simanyi muvuddeeyo temuzze ne Bulaaya temwagala kukola, mwamanyira okubeera e Uganda mu bulamu nti muli ba celebrity, mumanyidde okusabiriza. Kati bw'olaba butuuke ne Bulaaya tojja kusobola kupangisa nnyumba kuba ennyumba ya bbeeyi, ennyumba erina bills, era ojja kusalawo kugamba nti no EDDY nyamba onsuzeeko mu ntebe yo, nakatudde Lydia simanyi Joanita simanyi ani, nyamba nsuleko mu ntebe yo, oba osule mu bimotoka. Naye nga eno bannayuganda bakozi era bannayuganda abali eno be basinga okubeera bannanyini bizinensi ezisinga obungi eziri self sustaining, be basinga okuweerera abaana mu masomero amalungi e Uganda, era famire evaamu omuntu waabwe ng'ali Bulaaya era ogiraba ebeera yanjawulo ku famirize endala. EDDY MEZAYA, Tata Virima, Tata Jadeni, mutabani wa Alice Nakakande, Emitiyana naye ng'ekalangaalo ye waffe era gye banzaala.